waba kangende olingo omanyo mugisugo batwalo okusala kati nzize ngo muntu kwegamba ali akiududu okira ngasimanyi naze ngamba nti omwana wanaba wange nzinja mutwala. That was my intention. Nti mama na mayanja akatale. Sina kyenjogera wawo kirala. Ebyasala nnongo bitadde ku bbali. Jukira ku mulundi guli we twasooka omukyalira. Katugeroko katono twasanga embeera eri etya. Maama tusanyisa okulaba. Nange okubasaba kubala kubaniriza. Embeera eri etya. Embeera yange si nungi. Kyekikuleese mu program taasa maka. Kindeese mu program taasa maka gange. Embeera gye mpitamu. Nazaala omwana wange omwaka gwa 2020. Ogwokusatu nga 2023.